obumenyi bw'amateeka obweyongera buli lukedde busula butuuza ab'ebyokwerinda obufufufu. It affects in this way because when you are at a working place you can work well, but the moment you reach home you begin thinking how will I be safe from the landlord. Kakati bw'obanga oyina omukozi gw'osasula sente ezitaweera 10,000 omusuubira kolaki? Automatically aba alina okunoonya engeri gy'afunamu akasente kaakolaki keyeeyambisaamu awaka. Kyokka ekisinga okwenyamiza kwe kulaba ng'abakuumaddembe abantu mwe balina essuubi nabo beenyigira mu bikolwa ebimenya amateeka. Abamu gubeera muze nga yakula nago okuva buto. Basasula sente ntono ate oluusi ne zirwawo ne bafunamu omutima guli ogwakagala okunyakula ogw'okubba abantu be bakuuma. Abamu ku bakuumi abataagadde kweraga ku kamera zaffe bagamba nti bakolera mu bugu by'emirimu gyabwe olw'omusaala omutono ate nga nagwo tegutuukira mu budde. If they can pay in time even if we are getting little then we shall be safe even from working place and from home. Avudde waka abanja atuuse ku mulimu bamugambye olina okugenda okukola kyokka omugaga gw'akuuma ayina obutitimbe bw'essente n'ebintu byatunuulira nti kino ekintu nyinza okiggyamu ssente automatically ayina okukemebwa n'akola kinabba. Waliwo abagamba nti bannannyini bitongole bino ebikuumi basinga kutunuulira nsonga ya kukola magoba mu kifo ky'okuweereza abantu. Tugezezzaako nnyo okulaga abantu nti emmundu si yeekuuma. Eky'okujaajaamya emmundu nakyo bagamba nti kye kimu ku biviirako abakuumi bano okwewaggula ne batuuka okumenya amateeka. Kubanga omuntu asitudde emmundu eno tamanyi obuvunaanyizibwa bwayo bwennyini. Y'ensonga lwaki kibeera kyangu ye nga tafunye musaala n'agikozesa n'atta kirayanti. Kyokka poliisi egamba nti newankubadde guli gutyo abakuumi bano beetaagibwa kubanga poliisi yokka tesobola kuwa bukuumi mu bifo byonna. Poliisi era egamba nti abakuumi bano balina okwongera ku mutindo gwabwe kubanga be bakuumi abasookerwako mu by'okwerinda by'eggwanga. Abamu tubasanga nga beebase n'emmundu agitese wali. So olw'ensonga ezo zonna bw'oba opangisiza abasirikale bano tosobola kubawa 10 ku kinaakyo nti kati olina ebukuumi wonna w'oba oli. Wabula kirowoozebwa nti wakyaliwo okusoomoozebwa mu ngeri y'okukendeezamu obumenyi bw'amateeka awatali kulekera gavumenti yokka kubanga teyeemalirira. Dini Lobo wa Sava, NTV, Akawungeezi.